Oli kuyugana lifestyle amanya zisigaba mulishide amwe bale kulaba kusano kugoberera bino bintu bilatu bateriddeyo zino msanvu ziremu chenda mukaga kaga munana tano mubiri kuba cheyonga wandiya gadde okuchima kusewe chenyonyi entebe osobolita kwe namba nayo wena inayo mukologo kuchayala kuanjula graduation osobola kwe kwataba lifestyle media bagukolera ko ddala bulungi nnyo. Soka netumirako bano wa manga okuli Kenneth Kaziba, Rena Keys ne Lilian Nakalema, Chibone Aida, Joseph Angel Kosane Shamimu Amotesi, Mirembe Magi, Simuran Ja, Miranda Madina, Sarah Bira, Strong Esther, Annette Katsime, Aliet Joy, Rose ne Sheila Powers, mbagala nnyo ne Annette Katsime. Kale, mwende gulieri, twasemba nga tulaba omuvubuka oyo Juma, Anita Kosa ne Muzeyi Musa. Njagala tuolekere show yaffe y'olunaku olwaleero nga tewerabira aba Rose Constructions Uganda Limited ku 07788 ana musanvu 1095 bakola ku byakuzimba bekwate. Kale katolekere show yaffe y'olunaku olwaleero temusubwa. Ensonga nze nabo zikyazikwaza gundi gwe omukyalo omwesiga kale mama siganye omukyalo omwami nayinza okubanga mutuufu wasooka kubeera naye but era okyali naye of course sinza kwesiga lwa nsonga eh? Ono namusanga neani ne Muzeyi mu nyumba kati nesiga nti ah naye Juma kyogamba oh this time nga tonesiga ebbanga lyemaze naawe nakusanga ne Muzeyi wa Juma ebbanga lyetumaze naawe Juma tonesiganga ko mulamu nakusanga ne Muzeyi mu nyumba olaki kolina ensonga Juma gyoyagala onyisa ate ensonga ki Juma olaki kolina ensonga zyoyagala onyisa ne Muzeyi temweyagala wafunye n'obuwala obulala ngoyagala kunkya gwe ne Muzeyi temweyagala Juma twali sanze ko banga tuli wa ati nakusanga mu nyumba ne Muzeyi wasanga mu nyumba so what kati nze nyinza kwesiga ntya Juma nti ne kwesiga ne nakwagala nange ne nkwagala nkimanyi wanjagala nange ne nkwagala kati sikwagala Juma ni azija ko egundi yange ebyo bya buli jo babinywere eddagala Juma babinywere eddagala siganye nange najinywera eddagala babinywere eddagala wasanga nine myaka emeka nakusangane ekiveke ekyo nakusangane Muzeyi mu nju naye Juma ari zenyeza kwesiganti naye Juma wangane mukyala musanga mbere ekyo wakyogedde nakyogedde naye babinywere eddagala naye Juma ono ayagala Muzeyi wange Juma oli serious obikakasa lwaki mbiwulira mungambo bwe Juma olikakasa nali nyagaddeko Muzeyi wo anti jempulira wawulira nekitegeeza nti kituufu bwe bifulumira mu nyumba ne bigenda nolo kakuba oluyi oyagala kunkuba ono mukazi gwoyagala okukuba onkuba n'okunkuba kyekiraga nti nookwagala nina okulwanirira okunjagala olina kunkuba bukubi siganye sinakubako sikubyeko nange nja kukuba nange nja kukuba anti okunjagala olina kunkuba bukubyeko lavu yenkoza bino kati kyogamba sobola kukubako olw'okubanga n'okukuba okuba okunjagala se okundaga nti onjagala olina kunkuba kontabula gonzi gyeko waya mazima ddala tukintu byatamise bya bulungi oyagala Muzeyi kyokoleke kakala Juma kwaze ensonga eriwo gimanyi omukyalo ono gwe kenyini wangambe nti Muzeyi takimanyi nti mwagala kusinga bulungi nyo nti tolina bukakafu bulaga nti Muzeyi ayagala na nani nono so ensonga si za kukyankalanya nakutabuka kubeera ebyo byebigenda obatabula oluberera okitegeera Juma ansaba wetondera omukyala bange kubyomugambye sisobola mwetondera ankubye n'okunkuba ebyo bibaawo nkubiza laavu ebadde laavu nkukubemu nange nkukubyemu laavu omusajja atakubya laavu mami segawa ekyakuleesezza kumanya mazima
echo kive mu diro okitegeera kati nze nyiza kumwesiga ntoyo omukyala nsobola omwesiga fine naye ate ekintu bekifulumira mu nyumba notandika okiwulira ku mirirwano tekisobola kutambula kyokka kati ababyogera bo baba babijjawa gwe obukakafu obujjawa nti bituufu babujjawa lwakubanti omwami ono alina ensonga gy'ayogedde agambye nti yatandika okujja wano ng'ogoledde obeerawo ne muzeeyi nali mbeerawo ne muzeeyi obukakafu obwo tukakasa tutya nti no tewali kyagenda mu maaso Juma yenyininyini ye musajja eyansookerako mu bulamu bwange nakugambye ekyo newankubadde naye babinywera eddagala Juma tekiriyo Juma genda onoonyereze nze kati newoba wakujja kati nange sikyayagala oba onkyawankyawa lwakyampaayiriza Juma ebyokweya tebiriyo ekyo tebakikola kibeera nakyo kibeera nakyo tekisobola kugamba nti nno oli anywa eddagala likoleki olaba segawa nze omukyala oyo mwagala kati woba onjagala lwakyo nno kye nakugamba njagala tumanya amaki amazima kuba nze mwagala kati sobola wulireze eyeŋŋambo batuuke n'okugamba ng'oyita mu kkubo wuuyo nalya n'ekitaawe omanyi kyekitegeeza omanyikyekitegeeza owaayiriza omuntu nze sikuwaayiriza naye anti nange kinnuma ku mutima okuwulira ekigambo bwekyali kisinza okunnuma mu bulamu bwange kumpaayiriza nkuwaayiriza tompaayiriza muzeeyi wali osanzeeko naye muzeeyi osobola omulumiriza mulumiriza muleeta olabe we simulumirize mweyagala ne muzeeyi Juma tetweyagalako na muzeeyi ekigambo ekyo sooka okikendeze kubuna okimunyiiza akisazeemu nekyayogeraokisazizaamu naye sinakindi weetonda so nkisazizaamu nesobola kwetonda nga lwaki teweetonda gwe weetonda olwekikuluma kiki ekisinga okuluma Juma ekisinga okunnuma nkugambye bwenti omukyala oyo mwagala era naye akimanyi nkolaki naye ate bino ebigambo ebyokugamba nti muzeeyi biki ebigambo bibaawo Juma omuntu akusobola okukeera kumakya nakugamba nangamba nti Juma ofuka ku buliri kati nakyo kiba kituufu ekyo tekinnuma kubamba sifuka kati nange ebyogamba ebyo bigambo bugambo sibimanyi nze ekyo tekinnuma lwakubamba sifuka kati gwe lwaki kikuluma nga si kituufu nandi kino kinene kinene okunjagaza muzeeyi n'okufuka ku buliri kinene si kinene kyabulijjo abaana bato n'okufuka ku buliri kinene bw'ofuka ku buliri osobola ofuka n'oyanika wakawulira bameka abafuka ku buliri bangi oyagala muzeeyi mweyagala Juma sagala nga ko muzeeyi Juma sagala nga ko muzeeyi kati ebigambo bivaawa kati gwe lwaki ompaayiriza anti bivaawa Lwaki ompaayiriza? Olina obukakafu? Bivaawo ebigambo. Obukakafu obulina? Nejjo omuntu gw'oyagala osobola omunyiiza bw'otyo. Yanyiiza. Anti tabayo. Nze nabadde mukakamu kubadda. Juma yomulaba. Juma namwagala n'obulamu bwange nga simanyi nti asobola n'okunsuubirizaamu ebyo bintu byaŋŋamba mbu simanyi okwagala kitaawe. Nga sikisuubira. Naye Juma ondisappointinze nnyo mwana gwe. Endagaano muzeeyi gye yakola n'abe wammwe ogimanyi. Sigimanyiko y'ensonga lwaki wedda kugamba nti sibimanyi. Wajja otya wano? Muzeeyi yandeeta ng'era omuntu waleeta omuntu nandeeta nangamba ayagala kundabirira kulabirira ng'ani nga mukyala we yansaba ew'abakadde bange nabo ne bakkiriza nali innocent nga sina kye mmanyi lwali teyabaawo omulenzi omulenzi ate yaliyo ye yali ayagala nze kuba nali nawe ondaba embeera zange nga nze gw'ayagala obeera naye ayala kuntabula ggwe obutabuzi kati akitegeeza jjomu omukyala onoogenda muleka nze mwagala Lwaki owuliriza ebigambo Juma? Si bigambo. Kati mwami Segawa, weeteeke mu bigere byange. Obadde oyitaayita mu kkubo n'owulira olyo omuntu yenna n'agamba wuuyo kati nno bali awamu n'ekitaawe omanyi wekiwulikika. Omanyi nange wekinvugira mu matiko y'obulere. Tebanakiŋŋamba naye olwa bino ebitambulaka kyekiddako. Lwaki togamba muzeeyi n'akubuulira amazima Juma ensonga eno ndowooza oteekeddwa kubuuza muzeeyi kennyini anti omutandika omubuuze muzeeyi munnange mukyala wange omwagala anti omuyita mukyala wo siwe kiina oba nze oli mutwala nga sizaala wange tansobola kugamba nti mukyala wange omwagaza ati oba omwagala otya yeye alina osooka naŋŋamba ono omuwala amazima amuyita atya naye kankubuuze
Mbadde mani muzei uo, mkutulo kogela munao, ya kugamenti omichalo na mwagala, na eti ya gamenti no, ono ya mwagala baka. Tola vanti tijuma ateka wa ya mwagala. Zewa muzei mkutulo na ya gamenti munangi, omwano ya chama zima, si muganda mwagawa inakulachi, bina gama, nangi mkulachi, mwetaga, ila mwagala. Chifuna vroji nyo, echi unachitekila mkutu wego. Muzei ya kulaze konti, yeno no mchala, bagala na, obaya kulaze ye ya gala. Mzee yandaze nti yayagala. Okay. Atenga nzorede nkolachi, nange mwagala. Mwanze na musoka yo. Katibubali likuli nye. Sinonyo katibubali yali mutawanyo. Oba secho nga yafunye na mkazi ugulala nga yagala kunchi hao. Bakazi baliwa. Ule mkwalino bakazi mewafunye ngo yagala kunchi hao. Si ina bakazi. Kati wabato ina luwacho yagala, luwacho yogere vyo yogere. Mwanyagala mzee yu. Si ina bakazi. Umotu kote neleza moku banti na yagala mchala uo, no? Kamwita mchala wa. Era mchala wangi. Ata nabira mchala wa mutongoli. Nja kumutu wala, era nja kufuka mchala wangi. Yeja na kugama anti, unaringa mganda. Umutu eye gano mchala. Mutula bantina kina ya vila mwala. Tochidaba. Kubaya ngamba, ono aringa mganda. Kati ate naziza mkasonda. Mbwate, akolachi, amuagala. Mze mze ingata chingamba angako. Kati nze... Aleka gamba nze gwayagala gambe gwe. Mwashita gamba nze kenyini nyini gwayagala. Mzee ya kwe gambile. Avi ngambe. Manyenti mzee ya chingambe. Laita chingamba angako. Mzee ya kwe kajia kugamba. Mulinda jia kugamba. Kati nze kwa taso vole la kugambe yone banga. Soko leke. Ogame mzee ya kwe gambi. Avi ngambe. Kati nze kankwe sonyi wa kugambe. Chana ba kugambie. Bwana ba takambie. Ngo nesonyi wote ya juma. Juma ngo nesonyi wote. Bwana ba kugambie. Na kuchawa gana. Ati ya ngamba. Nze chenjo gira nchimanyi. Kwanza mzee yako zechi, mzee ya ngamba, ya ngambie, ochugulida. Kani mzee wawa ya ngambie, onone mugamba tono ngachi wakana. Kati yobu vumu ya ujewogu ngamba, angabuwa ya gala tanda mugamba. Kati noro yetu. Chegeza ya soka gambo, nuna alioka gamba mzee. Choga mbira, ochea chirikonti njaga na mzee. Kati ya mazimagai na kufa mzee. Nedu wala nisa mkwata gana, nebu ya uri yombo. Busibuchi. Anti ya chankalanya. Hete yungu chankalanya za chinga kuo chankalanya. Angubye nuru. Taro kubye na hawe. Angubye nuru. Na hiyo viva omu wakala na katucho gamba si kekana waka sose. Sikuwa anga kuo walavu. Nange nduku kube mulu walavu. Nduku kube mu. Ate mwakala na ate mwekila. Mami seka kube. Nduku kube mu. Kukube muna anga kala. Nalwacho mkube. Kala mkule. Hey, jamu wetonde na wa msa. Kukube muna kala. Akuma nani hawa yetu. Ya ye, sinamu kuteko. Sinamu kuatako. Nimekabi yoko langa nkwetonde. Kati nawe netonde. Sina ati chenko. Zesi genda kwetonde. Kumpa hili zanti njagala mzee. Kubanza gunkubie. Sikuwa hili za kuwa bigambo. Mani. Inobu kakafuwe. Sore, wanyabi ingi. Zichemba dende sabi. Mbye tondele muna. Yaba soka. Soko wendele muna. Echu na chuchudwe. Ya chito. Anda ilavu ye chito. Ya ino soko kweto. Haa, juma guobo netondela. Wobo njagala netondela. Guobo njagala netondela. Nzee sose wobo njagala. Kale nze siku wagala te wetonda. Guobo njagala wetonde. Tonjagala juma. Tonjagala chukute muka mwako. Soko chiveko. Guobo njagala netondela. Nzee sose. Haa. Katifena teria ya gala mune tuchireke. Guobo njagala kwetondele. Gwe tonde kuba go so so. Chukamba mungu na sopora kufu kamila no ne tonde. Njina tunachala. Kwa msajia kamila. Msajia afu iji. Chukamba tofu kamila nko juma. Juma, no kufu kamila afu kamila. Chukamba tofu kamila. Kale wa nsonyiwa. Like that. Nsonyiwa. Nenda chivula. Katungwe nsonyiwa. Chivula. Mwana kwa chini no kubela. Gwe tonde. Bati ya. Wansi. Ate wansi, o msajia tafu kamila. Ngalua chikunze kare go ya gara afu kamila. Sajja tafu kamila. Seto honda. Mwela jenga wetu honda. Kwa soko neto honda. Ayagala agenenga vimba. Kadeze mfukamile na ogenengo vimba. Aneda juma kwa soko kuneto honda. Tuchiveke chwa kwe sonyiwa. Juma olino kuneto honda. Ye, kati kweto honda kuchisoko mboli. Kumpa hili zanti njagala muzee yugu. Mazima gafu deyo. Wadetega na vayo na hile chitufu na uchima. Kati kankubuze. Mfuka mide mkweto honda de. Mwami sega mfuka mide mweto ndede. Mzee ibu wajia na agamba tibidala chitufu. Nga chiba chitufu chitia. Mwachidia wachidia chokufuka mino kweto ndeda. Choka amba tonesiga. Juma tonesige banga ikumaze na awe.
Gwe obo mancho yogera kitufu weto ndo kiba kiganye sigenda kweto. I'm sorry. Inanga I'm sorry. Like that. Nawo agogo zotya. Gongambe otunudde neryo tonkongola. Kale I'm sorry. Eh nanga I'm sorry kale. Naye Juma. Natondera. I'm sorry. Kale it's okay. Eh. Hey. Nsonga zobane mwino yigenye nyo zisotinga. Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. Sina mzee wenyeza mutandika. Oja mutandika, oja funa obumu. Sina wensuula mutandika. Juma, byamani. Era ndi musajja. Nanti kati ekikulu naye wekoza nnyo. Olina okuma. Mzee mutandika entya, soko mbuli. Mzee oja mutandika. Aha, mugambe entya. Kati ya mbuzi olo. Mwami segawa, mzee mugambe entya sewa. Mzee waja mugambe. Mzee iva ku mukazi wa. Kwa singa gojo mmoga. Isengeza nawe to chanya. Okwagala okwagala. Kati mugoja gala nga tusoba na facinga mzee iwo mmoga. Mzee so rwa ya muchala ko gala juma. Ati mzee mutandike ntia. Mugaye mzee i va ku nswa yange. Nswa njele jite. Asaire mugaza asaire. Yate ye yasaida. Bwana Juma bwaba yenga njagala. I know kuba omuvumu a facinga kitawe. Amugambe. Mhm. Nti omukazi kati ona ujanga kongeza. Kati sina bya mugamba kale. Kati gwe weteke nti nze mzee ye gwe Juma. Kati na omugamba bugami nti mzee ono mchala wange. Okuva ti kuvira kocha. Mhm. Okuva omugambi omutandiko omutandike nti. Kera ngo mutandika buli jongo ngo mugwe olina bya omugamba. Toka batasobola facinga mzee wono bako cha omugamba. Nsobola na yecho mutandike tya gasoko ngo kwa singa nawe toli siri asinga togenda kumpasa nayo bango li siri asinga njaganga na ngogena na kumpasa muzayi wangu akuganda kati mzee bwe simu gamba nti mvira ku mukazi wabo mukazi mleke aha ngogenda naye ngate mutwalawo gwe njagala nawe okimanya njagala kati mzee kati onjagala dalo njagala kati gwe mugambe ai Njagala jo mugambe ulida ati ulida njagala jo mwami segawa njagala jo mugambe timnaye anko Musa njagala kutegeezo okuvana na kulwalero Juma mwagala atecho loza kirina mustani asobolo mugambe pinchi mugambe kubera kwagala tumulinda je omugambe ye yalaziwo tateze manyi atubulanga ngaya tatubuli natambula bibiye Muto mkulu wa mbuza jala na. Zee ya tambula. Manino mtu. Meeting. Edmahaga. Mzee meeting hiyo na mwala wa Anita. Nsonga chii. Soko tule mzee. Tugenda kunye nyola. Soko tule nesu kumbuli. Anti meeting hiyo na mwala. Anita. Wani. Soko je. Now meeting it is. Then so much. So much here in Makaza. Juma. Sit up to the song in the new by young. Juma, you are going to be a sober moon in the sober moon in the museum. Juma, I'm your teacher. Mumbuli, the chicken and mass, or chess again and mass, one of the one thing. Juma, when you're in your day. Juma, one minute ago. Museum. Nswanga ziri wakati wa mwezi utaziri wakati wa ambuze mwe mzee meeting ili wakati huo ne muwala wa Anita Anita huyo munyi mulira chikira maso ne mzee bana bakunyonyole goi no munyi nyola mzee
Mwami Segawo. Mzee mwenye nyoro ya gambi ya. Soto wana wansi guli. Mtu wana wansi na kiki tenisonga. Wagante mzee msogolo mwenye. Echiri wana mapaga. Mzee nani bade msogolo mwenye nyoro na ya atika mtabaniwe mwenye. Ate mtabaniwe guwa gambi ya ino guwa. Mzee sirina chendima. Msogolo mwenye nyoro uyo. Azee chirunji. Tata, selecting umuntu umwe aba kunyinyo. Tumbuli ya makaga nge. Tumbuli ya makaga nge. Njama kuwa na mbambuli chiche chigena masu. Sivitegi. Gomu nyonyola siri uo. Ngate kula wa. Katenze chituwa letenze siri uo. Kwa wakande ujia kumu nyonyola. Katigeta andava uo. Nati mwakubo uwa nga chiche chigena masu. Mzee, nja kusama tusoge kukakana kuwazi. Nsoge kukakana wane sivitegi bili wano. Ani katenzoge yeri uo. Abanda bano badde beebuuza okuli Juma n'ono. Nsonga ki? Ekibuuzo kye balina nti. Kati bwe tulako ne wansi. Ekibuuzo kye balina nti muzeeyi owasabye. Kisiba n'okumbola n'okola okuwasa. Omuntu mukulu nsobola okwesalirawo nja kuwasa naye ate baabaana ng'omwana kisobola okuŋŋamba nti nawasadde kisoboka. Nimusomesa era bulanyizibwa bwa bazadde nabane banesika namumpa era bulabo nti musete jange mpitirivu nti kapati ndidero ni koze echi nguze mutoka yange koze echi kwa mwana nzai kati nange nsobeddwe libangamba nti ate oyagala nti atogenda musonga kwa nani kugamba nze nange binsanze wano anabu ngedde Juma yense gwe wamisega wa Juma nono yogere nsonga obudde tebunagenda oh no Juma gamba mzee. Ngia kukubulu yi. Juma gamba mzee jifa mbiyo kwe kaza. Gwe, tunula kumukono go kwa diyo. Ngawe mwabita andise. Ayono, Juma guo gomu gamba. Mze ndaba sanze uo. Goma nchi obo gamba mzee. Mze sina chemanyi. Juma mwema mwema. Sina chemanyi. Tunula kumukono go kwa diyo. Tunula kumukono go kwa diyo. Omugambe agame mzee. Gwela chito omugambe. Simu wabaye bademu nae. Saba sanze umu. Sibi mani. Gamba mzee ine nsonga juu. Gwe mugambe mzee. Juma gamba mzee. Mugambe chiche simanyi. Mbule chike na mazo. Juma mbule chike na mazo. Zesina chemanyi mzee yono. Juma gwe. Juma zesina chemanyi. Mbule ya mazima. Chike na mazo. Bano bale kabati nsonga eriwo Juma yagambye nti mboya galo nomuwa kajja kitya omuntu gwe nyambye kanyuka nokuyimuka omuntu nkuyambye kuweredde nkusomesa bukimbuli kimu kinze abyogedde naniza ko mukisenge cho tojanga yepuche Tolia tonywa. Kati mujye kidya ntino atete ko kwaga. Nange bano be babyogedde. Nima nanga odu ngale muyandika. Anko ono yabyogedde. Nke ne fune ne nkola. Ne nkola buli kimbu li kimu nkola obere bulungi atete kikemu nga atensi banyi nkwaga kitya kijja kitya. Mzee. Kubera hata wesimu. Mzee. Sijia bisobola bino. Ntaliko okwaga. Mzee. Naye jukira bulungi nti ensonga ezo wali ozingambyeko. Nezigambako disi. Kwangamba mzee. Kyeka ni gwe ensonga ozi gwe. Kijja kitya gwe ate gwe ngambo gale kwa ngomwano wange. Otuko tungambye ekintu ekyo. Ani mzee ekintu kitususeeko. Kitya. Kitususeeko buli woyita. Obiwulira mu ngambo ate nawe kenyini wangamba. Nga mba tu omuwaro kola chi, omuagara.
Tekisoboka. Olumana bamu mpa muto. Zey omwala to mwagala. Papa wakusa. Omwala to mwagala. Si mwa ulo. Ayo olumana. Akubira abe wawo. Azo wakubira tata wesimu. Tata niwe na mkubira tatja kungamba mazima. Kwa ino kungamba mazima. Tokongela mazima. Che chigenda maso mzee. Nze wenda bankaza akaza mbu nkwagala era tweyagala mbu waliwo ensonga ezigenda mu maaso wakati wange nawe nze sirina kyemmanyi. Kati nganya gambo okutuuka omuntu asobola okugamba ekintu ekyo nga sigalako kigambo na kimu. Nange obwedda kye mbagamba bano ntongamba nko kigambo naye nga bo bannemerako ntino. Mu kisenge sijjaayo naye ng'olya onywa enviri nkusibisa buli kimu ng'omanyi amateeka bangamba bazadde bo. Vva mu by'okwekaza. Sikuwe kazi. Abana bana yenu, ubala bana kwa diaba bi. Mbala basiwa. Unomwana, amori yegava yugaraga. Wageni nambazadi. Yesiwa. Noba gani tuwa na mzima kumi na mlinzi jambo wasawe chini. Kale na chogera kicho. Nganzi ngomala yitiari uwo. Nisuka na hawa umwada. Bamu tu mama zokuruzi. Nisuka njuga netaata wumba nivazadi bi. Kadiyo onyo mala yeye. Tiamani njugede nchi ni mzikani zanzi ni mama ni tata wewe. Tengo tani kocha katimwa koma mama koma wana mzee. Ati na baka familia mwa si familia mwa katika Yesu bora. Gani nina kubusu to kuto tuno. Togo kwa konsidia yote onpasi. Ela chari. Ela chari mwa tika kule kapolemba mzee na wewe. Soko limba. Kule kokuwe mura. No kutuogeza ako. Mazima dala katono mwana ngabo mulaba. Asobola okuba mukyalawo. Ati kisoboka lwangu kisoboka lwangu. Kitya. Nasoka kutuza ne bazadde be. Nga ndaba tusoba mu kutuza mu nalo. Ndaba sana go ye nakiriza. Ono nakula. Mulioka omuleka ne yasalirawo. Ne mujje wa nga yenye ya kuna mukaga. Yaweze na. Kuna munana na kuna munana muntu abaye soso okwesalirawo. Ne mujje muto. Kale muzee tuchulide. Wesalirewo. Ndina salawo. Linda ko okusalawo nga boyagala. Muzee yono soko muuli zesunga ze. Muzee, omwana ono ulimwetege fomwaga. Kwa mtati msende ya nyingi? Sende zeze kuruma oba mkwana. Yona kwa nga sende nange sinze nye nyumba yula wende nyumba yuna yuna yuna. Echali na mbamu. Kakati muzee, ensonga munange ulino kukiliza HDO. Nsonga chi. Nsonga chi. Kati nono, Juma zonzole. Nasi manye mutia. Juma wagena bila musimu. Ensongezi kakatako, muzee itagena kukuba wakati wakula. Ensongezi kakatako, eza uzisidi kibbe, mbifucho zuo gire chino mechubu. Lekatata amanyo ni chimo iti mitu kibbe, wacha atenzi chukwe mwamu. Yangu yensonga iti sunga tuzo gire zibbe. Ensonga kwe ino kujimu gamba muzee. Nza geno jimina mbola muo vogeno bambu. Ensonga kwe ino jimu gamba. Muzee. Anti bano beti tete nzikataka kugani. Buri ya mazima sa. Ono muwa. Sa. Nuri mutabani wa. Paga na. Tijia kitia. Ye kata likadi. Buri ya sa. Zewe ya kugambe. Sa mwazo sa mburi ya. Anti chichuchin kugani. Chichuwa tata gibbe muze. Ono. Ngalaga ya ono muana. Kita gede mana, nuri mana aku. Tapi nuri mana, tapi nuri mana mesti silu. Cuma nanti nuri anda bawa ke mana mama iwan. Jadi kerja aku mama iwan dia bawa tu. Kadang-kadang ini aku kata fuboya garu pula. Ini aku kata, ini aku kata. Insonga emu bil. Orang gua lah bawa, namun kamu sedia dengan piti revu. Gamanya ada fuka macam apa? Ada cuma ambil kau mizai, jangan jaga. Jadi antara semu senten fuka macam apa? Nchimani, ali na wilo chimani. Bazadewa kugawa chini. Bazadewa mtevai na chivangamba. Na wengine ni tuina chivangamba. Sa kugamba? Ata wanzanga. Tuina chivari ungamba. Huzinga wake kaza wake kazi. Man, sio mtevai. Mbulira. Ati kama mzee, wamonya juli ranga muganda wa. Yes sir. Ochuli na. Imtevai. Ate yenga chimanyi simuchi simuganda wange ochuulira ebyakulemo mugamba ze nembe mugamba chetani kadiwa nembe mugamba muzee a
I know Uganda. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. I stopped going to Zalidanzita. I was a woman in a cave, a man who was a balloon. Someone I'm going to go to the balloon.
Nkoleki? Ndelo kumbele ya. Nyo msaji wa mkulu vya yungu. Mzee mwuso swaziza. So nyo kuhita ili nyari mzee. Niko mzee. Na yo swaziza nyo mzee. Kwa kama sente, esikuwa ya mtu mwukukora. Wazitwe kamu, mbubu ya kala mkukura becho. Echipi kachuli yunga matu. Nina kainaya kibachingani kakainaya kandaviru wano. Mwuma siwa na wazibuja ni kakana mwana. Ngao nsengo ya ngamba. Nga ya kuli nzee. Siku nida. Namuna vya ngari, namuna vya bulumwa ya zari senge vivi. Nine change, na ya jine ishe. Mzee to swala. Mzee wange, ono muwala uo. Katika kati, mwami Musa. Mama waba na abana tumula vivi, tufayo. Ula gono mwana omutu, buta ina muadinechi wanga, gufaku. Gumbuza, secha mkubi wa? Tumula vivi la mzee. Ono mwana mungumuzo. Tumula woyo, tabuliza. Ata na kuru kunyangu yege, kunyangu yege, kula vichi, ukula woyo. Neti ni uzo majifu wako la boy. Mzee njaga ya jifu wako tashu. Gula boy. Icha mkubia ngapisa za wese mbi. Uwe munga wako kwa mama we. Mzee na mama we. Batasa na mama we. Emu kata wako kwa mbi ngapisa. Walito chaina chomuwa. Sebe zida nono kona mbalo mkandia. Ila na echi ndu chechimu. Kwa nanga na kandiyani. Mzee yo kandiyono. Nganze nzikiri zanzi kaya angadi yenga ngenda na inga guwe mkule siyo. Nina kwe sina jimu. Na hivyo na mkandia. Na hivyo na mkola anga mkola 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 mkola. Usange nusini namba ya. Sobula, sobula. Sobula. Olaba ntuko okudawanti nja kutu mungu. Chile kwenye chukwati kwa chidi uwa. Luansonga luwa. Chanzangu la chono chayina. Tuta sawafuna mchala mwela. Alifajini, alifajini. Alifajini. Simanyao. Alifajini, zechimaya alifajini. Ato kujidja kwa mzee chetagi saati. Eh! Mwakana! Ule ule alukwe! Tula! Kujidja kwa mzee, walua vitu na vitu na vitu na chika. Okwele kiliza. Kujindwa yu chifu na kukwe. Ezo kutu isa wano. Miaka pia kala kono na future yu na mwana. Aweze ni kwa, sifu, nitimu na future. Kuba mwana wabanga zime ya kumilana. Neyesa lila wanti mbutufu, nzi mzee. Njaga la kubela nani, katisa wazidu inabela sezara. Sezara si chibi okuwe ili umwana. Umwana uya atifuna mungu. Agenda, agenda funa abeli, hili, nenga tani. Andi katurudu oteke dechiri wo. Toja asoba na kubela nono mwana kuboli ya mwagari. Techisoboka, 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 techisoboka. Atike tu chasoba oku ingi la munga atuono ya yata. Techisoboka. Chasobo seda. Techisoboka. Chasobo seda mzee. Minaruboto. Sobola. Mwenda na mwuzi. Sobola. Uwe wala ama wano ya chuchila wenge chitalivu. Uwa kutamutu nyamu nabaga nila kutamutu. Uwa mkazi. Uwa zira ngele zira. Mzee yonzite. Uwa nsongi, uwa nsongi. Uwa mwano. Uwe ya nezali la. Omami ya mwaga. Uwa mwaga za chejumia kajanga. Ta kuagala. Chuhuli nisi. Ndoto mwuli. Mwenda si kuagala, ila siri kuagala. Mwenda si kuagala, ila siri kuagala. Mwenda si kuagala, ila siri kuagala. Kwa nkana neta atawa. Wajisele tozibanda chitawe. Uno wamua kusendeze nkaru mzee. Bamu mkwasa nenda vila nguo mtu manyiti mase. Nja kuya gara. Katidaewa kundize sente wa subula maji. Tika ina sente wa subula maji mzee. Sente zingende deko wa mwa noyo. Nesuku angara. Zingende deko sende wa mwa noyo. Kani mzee anyuzo ya chisiru siru. Mzee. Wajisele. Awana bano bakumenkirize munga toliwo. Mixinga satunya bakuvide makago. Te akisoboka. Ekyo kibangambi ekyo no beragu. Antu wabaza. Kusaji kumikirize chinto ekyo. Akireke kati oyaga yange. Oyagala kwagala mwana mwana. Munyumbe yange. Ngumikirize chinto ekyo. Ati chibadate chibera. Eh, ati ari ngachi chibadate chibera wa. Munju wano. Kati chibadala. Munju wano mzee. Chicho yagala. Ba nda utani orani kanisa sisi baki za wati omwanjura yo nga muganda we nati onamwanjura wanga nga muganda we yali mwana mto nga soba muga soba mugamba chintu chibanga bazadde bono so muga bazadde bono tebili yo jebili kati mzai mukulaba okukola bankuze nyo tuso kufumbirwa emi nya kuya munano mulaso okusalirawo eteko nanti katola ati yesalideho yesalideho. Nada kichesa dawa nzee sichikiriza. Anti yeye salidewe. Miaka 18 ba yeye salidao. Kati yeye salidewa agenda na ange. Tishoboka. Mzee jina tutukoyo. Ogambi omwana miaka 18 yeye salidao. Hadi yeye salidao lwanze yeye salidao. Yeye salidao kuwanga yoku na kuwanga yesu kuoni mwana.
Oli mwana. Nze muzala. Nze mwana kwa kwenye voti. Ondo. Kati ono. Nemutaka msaidia nga afike mchala wa. Kati teka inasala ugwe. Nze nini nini. Kwa nga sende zanga mpite lifu. Sende zote maswa zikudiza. Baza dwe chocha inasende. Nze wamutaka msende mbeka. Nze kwa sende nsuno neze mbala. Ngula mwaka hundu yange mpia. Ili mulu jia. Andika nchukua decho kuhiga. Njiga iki bobo ya galo mchala lwachi tufuna mchala okubera na edda ni mchala okulunda aha namu naine suvi naine suvi senga chechia ngamba chali chachamba kula bakuti kai twatulane senga awe tuoge ku nsonga zolo mwana abule buli chimbuli chimu ero mwana mulonja ine pisa na ye senga nambuli na ngamba sepo seba nga ku musajja nomu nga Senga buli amazima nanga ye bwekiri ninga mpa mulabirire ne wali batusiza emyaka giweze 18 njamu mwatulire ekintu ekyo kati tukitwala ntino amanyi go mutabani we still yaganyudwa tekisoboka mzee yasobola maji tekisoboka yasobola maji mu nyumba yange na kenzi mwenye mbawe na ku tekisoboka kadura ga tekisobokere wanga bakuviride banvire bagenda Kuwanga ni nzoo wali dili ni enyo, ne pressure ni yuko bangazi. Pressure kwa nzoo jiko. Mzee tu kwa daga na kulungi enyo ajafuna mchana. Kadi mbelenga kwa zungu kwa zungu. Tisho boka. Ono wabanga tena miza miaka hivi. Olinga yimkubi mukuru kono. Katika galono, umwasi uliamu itadi. Nti mama, chuko la magumu. Never nake. Kati ya mzee wavala vanzi ya sovoro mwaga. Kwa hino kunye kwa mpaka? Kwa hino kwa mpaka sibiaga langa nina kwa togu nungi. Kwa chimba njagara kwa mpaka. Ono mwana mzee mzale. Mzee kwa njagara. Nono mwana. Ono mzee mzale. Mzee mzale. Fena tulibana otuzala mzale. Ono mzee mzale. Sisa kwa kwa ochimanyi. Nisengo ya gamba ni mauna ya gamba uchimani. Zee, kweyoma angabowe wenyeza. Kena tu kwa mkwatirida. Mzee, wa mkwati ya mkwati. Awe, chisubuka. Mzee, wa somo lono muwelela. Nefete watuwelela. Adi mwaka na usoma, mwada na mwenjaga. Mwaka na mkwole entia. Katika feka, tugene na manji genjaga. Nete sebo. Katugene na manji genjaga mzee. Na wale wanjoga sebo. Mbakwole entia. Bareke. Tisubuka. Nguwa mageza atoka gana. Adena watu gombate mafu nyo. Mbaleke, betayi. Katika nkubu. Mbakaga ni naku sato. Ono mwala. Chomu wakala koso chifu na mchalo. Tisubuka. Wali yaba kazi miaka abini mweta na abini muka abini musambu. Abaswa bela saizi zio. Ngari ngono. Naba na. Jebali. Naba na. Aha. Adi zesa. Kwa sakanya. Chiyangu wakila chilichimu. Banda baneno kuvira mnyongo. Otherwise, we're going to kiss you, Wombo. There, I got a cousin in bed at an angus child. You would have a nag. Catinonia, you're a lady in bed. The sitcher. Tis a booker. Our chamber server. Chamber chick was a server. Jagida. Which of a chicken? You know, put them by the devil, but when you sit his hand. Our walk was a brunch. Yellow, a van, you're going to go over and ya. Toina chowa mwa. Ola pote sebo. Gendo. Ba pese ni zangu? Nzukule mo, owa, ndeni mmo, ndeni kule mo yika yetake. Kwa kati sio akula lugo ndi ate. Sado wasega mbaza, sado wasega mwa. Ati mbaza alonu, omu yai. Kuna mu yai. Ama baby ndi mu yai. Tole mu yai. Tole mu yai. Mu yai. Mu yai. Neka tibo, kugera no mchalo na no kufira chita o, osaze wote. Kwa asalewo, asalewo. Inze, onasaleo, onasaleo. Ono chitawe, ono chitawe, salawo. Antika kati mzei, echo na ya laba chidabe. Ono muwalawe, ndi mutabaniwe. Kati ono sogolo muita mama, na mzei ya muwasiza. Ngaluwachi. Nkeleo kumachamu gai mama, nyebali. Ngaluwachi. Asrota mama. Guine miyake miyo. Je nino jimani to sikuonzala chigezo manye miaka jangi. Watu wamuita mama. Sisobola muita mama kupata limi yake jinzala. Mtu wamuita mama ngali basi kuna yena. Eh. Tumele bantu bakuru.
nzate ba demani. Kato chete gedanti kati ndoza buli kimu pove. Sente ni nyinji. Kati sicho ya mwagala muno. Sente ni nyinji. Wala ya deba tocha ina sede wala babo. Kato ya gala sende ya gala mwala. Kwa omutawe changandi hiyo. Ntiyemeya ayagala no mwala. Neko doye manjo baza deba chivangu. Che sedeza zemutademo no mwala. Ape sedeza ange. Uwe chingu nchitanchi te. Ndawoza benamena mubilami. Ziro musavu zile ya mwiche na mwokaga kaga muna atano mubili. Gowe nae na yo mkologonga wande taze. Au muntu ya naso mwilo guku watira mchifana ni chivayi mwurungi. No kukubile mifana ni. Jo sobulo itako no yene yani yagadde okweyunga ku offer ya Ugandan lifestyle oba lifestyle media okuchima kusechye nyenye ntebe joba oyitako naye era sera bila kutumira bantu bange wanondabawo tuongire edina Zaitun Zaitex Bibi Aisha Bena M Chatuhaire aka Adiana wa Adiana Christine Tina wanondabao Kemigisha Violet na Rubowa Mariam the Hebrew woman ne Olivia Lule Alice Jeke Nadunga Strongo Esther Nakaenza Farida Mawanda Robert Ahmed Kaskas Kosa ne Chokunda Gloria mwena mbagala nyo ne Rama AB Kale katusingana kuna kwa sana denga tumalayo show ya fe. Et tu me fais à quoi?